Mukama omusaba nesi mwanti mukasero omusaba bintu oino omusaba lumuna lumu praising the Lord and worshiping. You can praise the Lord and worship the Lord in halves to some worshiping other Lord nga towadde yo mutima ugwo na mubiri gwo nti buli worship etuuka ku Katonda tewali worship etuuka ku Katonda nga tewewadde yo mubiri ate ng'omagula maaso mazima worship egenda ewa Katonda obeera omutima gwo guwaddeyo n'omubiri gwo you saw everything mean the word that you're saying sinti holy if you're saying holy mean that word because when you don't mean that word obeera omagula maaso n'amafuta obeera mukalu empty bottle empty manyi akacupa temulimu soda soda bamunywedde yenna